za oba okwongera okubawa ekifaananyi oboolyawo ku bulamu bwa Honorable Mohammad Ssegirinya. Nsaba muganda wange yakatuuko sharing oyite munno kubanga zino ensonga zetugenda okwogerako nkulu ate zitukwatako oboolyawo nga ab'enganda n'ab'emikwano. Sharing ayita munno. Honorable Ssegirinya, ku lunaku lwabadde lwakutaano nga tuli mu kugulawo ekitebe kyaffe ekipya ekya National Unity Platform. Ebifaananyi byasinze okubeera nti oboolyawo bitrendinga mu bantu ab'enjawulo era ne babeera concerned ku nsonga z'obulamu bwa Honorable Ssegirinya Mohammad. Njagala okukakasa baganda baffe abatulaba olunaku olwaleero ne baganda baffe abatugoberera mu nsi yonna okutwaliza wamu nti Honorable Ssegirinya Mohammad ali ku bujjanjabi era afuna obujjanjabi obwetaagisa omuntu omulala yenna. Era kyenjala bakakasa baganda bange bagamba nti Honorable Ssegirinya Mohammad muntu ng'omuntu omulala yenna, ng'oggyeeko okubeera nti Honorable naye muntu, naye alina omusaayi nga naawe gw'olina, era naye alwala nga naawe gw'olwala. Weewaawo nti ye kimwawukanako nti public figure oba nti muntu w'abantu, so ekimutuukako kyonna abantu balina okukitegeera oboolyawo ne mubeera well-versed n'ekyo ekiba kimutuuseeko. So ffe nga abamulinaanye era abavunaanyizibwa ku nsonga eno njala okubategeeza nti Honorable Ssegirinya Mohammad musajja mukosefu kosefu muuko era ali ku bujjanjabi, afuna obujjanjabi obwetaagisa. Weewaawo enteekateeka weeri ate okumuzaayo ebweru w'eggwanga afuna obujjanjabi obusingakaawo, abasawo bongere okumwekebejja naye nga ye mukosefu kosefu muuko. Era meseji ezisinga obungi mwatunenyeza okubeera nti Honorable Ssegirinya Mohammad lwaki alabika mu bantu ku mbeera gy'alimu. Njagala okubategeeza nti Honorable Ssegirinya Mohammad wakati ffe mu kumwegayirira okw'amaanyi okw'obutalabikako, naye yasabye era naye ne yeegayirira abeerewo nga ekitebe eky'amaanyi g'abantu Revolutionary Headquarter eggulwawo nga naye abaawo ng'omujulizi. N'olw'ensonga eyo ekyo njagadde nkibategeeze nti Honorable Ssegirinya Mohammad ali mu kufuna obujjanjabi obw'enjawulo era abasawo abakugu buli lunaku bamwekebejja era ne bamuwa obujjanjabi obwetaagisa. Era enteekateeka weeri okulaba nti Honorable Ssegirinya Mohammad addizibwayo emitala w'amayanja okufuna obujjanjabi, kuba naffe abamulinaanye twagala Honorable Ssegirinya nga mulamu, bannakawempe baagala Honorable Ssegirinya nga mulamu, mikwano gye mu nsi yonna okutwaliza awamu baagala Honorable Ssegirinya nga mulamu. Honorable Ssegirinya gumumanyi, eyayogezanga viga, eyayogezanga amaanyi, eyayogezanga ki, era omba omulaba nti Honorable Ssegirinya amaanyi talina. Weewaawo njagala okibategeeza nti Honorable Ssegirinya mukosefu kosefu muuko, era abasawo abakugu bamwekebejja buli lunaku okulaba nti afuna obujjanjabi obusingakaawo, afuna obujjanjabi buli lunaku. Njagala okwebaza ababaka ba Paalamenti abasitudde eddoboozi era abakoze ekisoboka kyonna, abali mukola ekisoboka kyonna okulaba nti Honorable Ssegirinya Mohammad adda mu mbeera ze ez'obuntu, Honorable Ssegirinya Mohammad addayo ku ddoboozi lye nga Honorable Ssegirinya Mohammad. Era naffe abamulinaanye tukola ekisoboka kyonna, tukola ekisoboka kyonna okulaba nga Honorable Ssegirinya afuna obujjanjabi, ate nga tumubuulira ekyo ky'aba alina okukolebwa, nga tumubuulira ekyo ky'aba alina okukola. So n'olw'ensonga eyo bannayuganda bangi nnyo muvuddeyo, abamu busungu obw'enjawulo, lwaki muleka Honorable Ssegirinya okutambula bwati, lwaki temuleka Honorable Ssegirinya okukola bwati? Njala okubategeeza ffe nga abamulinaanye tukola ekisoboka kyonna okulaba nga obulamu bwa Honorable Ssegirinya butaasibwa. Tetutudde baganda bange, omukwano gwe mulina eri Honorable Ssegirinya Mohammad ate ffe abamulinaanye gwasukka ffe kuba abamu twatandikanga ba mikwano naye ate kyasukka ne tufuukira ddala baaluganda. N'olw'ensonga eyo advice zammwe tetuzitwala for granted, we don't take your advice for granted, tuzitwala nga ez'amakulu ennyo
era empaji kwe twesigamye bwe bubaka bwa mutu sindikira amagezi ge mutuwa era nafeka tutambulira okulaba nti honorable Ssegirinya Mohammad afuna obujjanjabi bukola ki obujjanjabi obusinga kaawo kuba naye musajja mugumu we waawo munnayinga bumanyi obulwadde bumunafuyiza naye musajja mugumu I can tell you musajja mugumu kubola ba yasabye n'asobola bulungi nnyo okutuuka ku kitebe kyamaanyi g'abantu nga kiggulawo yatusabye n'atugamba Mr. Kawempe n'agamba Kasaga mu mbeera gye ndi mu bweti njagala okubaawo ng'omujulizi nga president ekitebe kiggulwawo nga omu ku abo abatandika National Unity Platform abatandika People Power mbeerewo ng'omujulizi ninjagala okubakakasa bannayuganda nti honorable Ssegirinya Mohammad ayina omusaayi nga namugo mulina musajja alwala nga nawe bwokera enkya ku makya n'olwala n'olw'ensonga eyo tuleme kitwala nga ffe abatafuddeeyo okulaba nti honorable Ssegirinya Mohammad afuna obujjanjabi in fact tuwaayo nnyo obudde bwaffe buli lunaku kitukakatako nnyo buli lunaku okulaba nga tumukeberako okulaba nga tumuwa ekyo ekyetaagisa okulaba nga tumuwa obujjanjabi obusemberayo ddala okwetaagisa bassebo ne bannyabo honorable Ssegirinya ekifaananyi kye mwalabye bw'atyo bw'ali honorable Ssegirinya alumizibwa ne tukola buli ekyetaagisa kyonna okulaba nti honorable Ssegirinya akomawo nga honorable Ssegirinya ng'eddoboozi ly'ekyebando limumanyi nga Mr. Update wammwe gwe mumanyi tetutudde baganda bange tufuba okulaba nga honorable Ssegirinya Mohammad embeera yeetereera tufuba okulaba nga honorable Ssegirinya Mohammad addawo nga bwe mwali mumanyi nti yono honorable Ssegirinya Mohammad njagala okwebaza oweekitiibwa president kuba ensonga eno agyenyigidde mu bulambalamba njagala okwebaza oweekitiibwa secretary general njagala okwebaza ababaka ba parliament njagala okwebaza lead of opposition honorable Mafia Simpuga Nsamba njagala okwebaza balooya bapulida baffe abafuba okulaba nga passport ya honorable Ssegirinya Mohammad emuddizibwa kubanga mwe abali eyo kumbe mubadde temukimanyi nti honorable Ssegirinya Mohammad emisango egyali gimuvunaanibwa oba egimuvunaanibwa egy'e Masaka passport twasaba nsabe okugimuwa okugenda okusooka okubeera nti afuna obujjanjabi emitala w'amayanja era oweekitiibwa omulamuzi n'atuwa passport on condition nti bw'anaaba akomyewo alipooti ng'agizeeyo kati mu mbeera eno wakati mu mbeera eno nga honorable Ssegirinya Mohammad embeera ekyankalana buli lunaku twazizzaayo application bakanso basabye kooti ebeere yakisa honorable Ssegirinya Mohammad addemu awewe passport addeyo emitala w'amayanja afune obujjanjabi obusinga kaamu n'olw'ensonga eyo baganda baffe temulowooza nti tutudde butuuzi temulowooza nti ffe tetulaba temulowooza nti ffe tuli basiru baganda baffe tetuli basiru ng'abamu ku mu bannayuganda bemutandise okubeera nti mutandika okukozesa emikutu gyammwe emigattabantu tetuli basiru abeetoolodde honorable Ssegirinya Mohammad tumuwa obujjanjabi obwetaagisa bwa musawo okubeera nti tumuyita obudde obw'ekiro akwasaganye ensonga ya honorable Ssegirinya Mohammad tukikola bassebo ne bannyabo okulaba nti tutaasaawo honorable Ssegirinya Mohammad ate naye nitumubuulira ki kyalina okukola n'olw'ensonga eyo tetutudde baganda baffe tetutudde tuli mu kukola ekisoboka kyonna okulaba nti honorable Ssegirinya Mohammad afuna obujjanjabi obusinga kaabwe ate era nammwe bassebo ne bannyabo temukoowa mikwano gye temukoowa mumusabire saala kubanga honorable Ssegirinya ekituufu kiri nti omusajja mugonvu nikyo tulina okukola nga ffe abantu kubeera nti tumuzaamu amaanyi kubeera nti tumusabira tuleme kusindika bubaka busiga bukyayi tuleme kusindika bubaka bumansantungo wabula mutuzeemu amaanyi nga ffe abamulinaanye twongere okukola ekituufu mutugayidinge twongere okukola ekituufu naye muleme tunenya bunenya mu ssaawa eno kubanga temumanyi biki bye tukola kulaba nti honorable Ssegirinya tutaasa obulamu bwe bassebo ne bannyabo
obulamu bwa Honorable Ssegirinya tubutwala nga kikulu nnyo. Era ze mpagi ze tuyimiriddeko bassebo ne bannyabo. Advices amu tujja kusigala maaso nga tugenda nazo mu maaso, tujja kugenda nazo mu maaso. Buli advice gye mutuwa, buli aina advice gye mutuwa bassebo ne bannyabo tujja kugenda nazo mu maaso, tetuzitwala for granted. Bassebo ne bannyabo, tugenda kuzitwala nga tuzikolera ddala. Enamba yange y'essimu yeeyo bassebo ne bannyabo, eri ku WhatsApp. Ayina obubaka bwonna bwewandiyagadde okubeera bwoolyawo nti oyisaawo nga tuyagadde buyisa ku mutimbagano. Enamba yange y'essimu yeeyo eri 0758 5900 0758 5900. Nze Mr. Kawembe, naye nga bassebo ne bannyabo mbategeeza nti obulamu bwa Honorable Ssegirinya Mohammad tukola ekisoboka kyonna okulaba nti butereera. Honorable Deruki Nyeko, kutumiddeko nnyo Honorable, webale kulwana okulaba nga Honorable Ssegirinya Mohammad obulamu bwe buddengulu. Naffe tetutudde bassebo ne bannyabo, era tugenda kukola ekisoboka kyonna, tujja kukikola ekyetaagisa kyonna kulaba nga Honorable Ssegirinya Mohammad obulamu bwe butereera. Kulwa Katonda n'ensi yange, nze Mr. Kawembe.